Irize chano ngatuwa tusako ama uride agocha wano mu Uganda subscribe atete wela bido kunyiga kade osobola kufuna notifications zi breteka ya video zi. Mpia, Pastor Kyazze agenze maso n'okuwobu nabi na gamba anti Robert Kyagulanyi SENTAMU oyo katonda gwe yalonda mu okubeera presidenti omujja ow'eggwanga lino oguno mwaka. Robert Kyagulanyi SENTAMU ku Sunday yagenda ko kusaba ku church namasuba Healing Center Church yegatta kubakiriza ne bagenda maso n'okusaba omutonzi. Kyagulanyi SENTAMU yawe kitiibwa Pastor Michael Kyazze olw'okubeera omugumu namukiriza okusabirako mu church ye nga bapasta abalala baganye nga bagamba ebintu bino birimu ebyobufuzi era beralikira ku church zaabwe okufuna obuzibu. Naye Pastor Michael ye yagenda maso n'okwaniriza Robert Kyagulanyi SENTAMU. Robert Kyagulanyi SENTAMU yagenda maso n'okubulira abakristu n'abagamba nti bagumu nnyo babere bagumu nnyo era n'abeebaza okubeera nti bagenda maso n'okusabira eggwanga n'ebiki byonna byonna ebigenda maso mu ggwanga obutali bwenkanya n'ebirala bingi ebigenda maso mu ggwanga yabeebaza n'abagamba nti basigale nga bagenda maso n'okusaba n'okusabira emirembe era basabire akalulu k'omwaka guno kabere nga katambula mu mirembe. Pastor Kyazze agenda maso n'okwebaza Katonda okuba nti yaleeta Robert Kyagulanyi SENTAMU mu byobufuzi emyaka esatu egiyise. Era Pastor Kyazze yasaba bannayuganda bonna bonna okuba nti balonda omukulembeze gwe balaba nga mukulembeze agenda okuwuliriza ebizibu byabwe, omukulembeze agenda okuba nti aweereza abantu ba wansi. Oluvanyuma pastor yagenda maso n'okusaba musale z'amaanyi, yagenda maso n'okusaba ennyo nnyo nnyo era mwoyo mutukuvu naka namu yakka n'akwata ku bulamu bwa Kyagulanyi SENTAMU n'amuwa obunabbi n'agamba nti akiraba nti nga 14 Kyagulanyi SENTAMU yagenda okubeera presidenti omujja, presidenti omulundi ogw'ekkumi ow'eggwanga lino Uganda. Oluvannyuma lwa mwoyo mutukuvu n'okufuna okwolesebwa yagamba nti byonna byalaba Kyagulanyi SENTAMU yateekeddwa okubeera presidenti omujja ow'eggwanga lino Uganda. Pastor teyakoma okwo, musanyu erinje nnyo yagenda maso n'okuba nti akkiriza mu chachi bakuba oluyimba olwa tuliyambala engule. Oluyimba luno lumanyiddwa nga oluyimba olwa Kyagulanyi SENTAMU naye nga lutera okozesebwa mu kunoonya akalulu mu campaigns. Era ng'oluyimba luno luba luvumirira era nga lugamba Pulezidenti w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni okuba nti bagenda mujja mu ntebe mu State House n'ebirala bingi. Naye oluyimba luno pastor ye yagenda maso n'okulukiriza mu chachi oluyimba olwatuliyambala engule ne balukuba era musanyu eringi n'abantu abaali bazze okusaba bonna bonna bagenda maso n'okuyimba oluyimba luno. Tukyalina amawulire amalala ge tubatuusa. Abakwate banabo oluvannyuma kuliko Usama Matovu n'Andrew Kinene Kiiza, Francis Mayambala, Paulo Sessaza, Asumani Semata n'Alex Deno nga bonna batuuze mu ndeeba Central Zone mu Kampala. Okusinziira ku poliisi abakwate bano babadde bakolagana n'opio Hamza, omu ku bagambibwa okukulemberamu okuyuza ebipande ebyabeesimbyewo mu Kampala, okukuma omuliro mu bantu wamu n'okukuba abantu era ng'ono yakwatibwa 23 December omwaka oguyise. Mu ngeri y'emu abakwate poliisi egambye nti babadde balondoola abasirikale baayo n'ekigendererwa eky'okubatuusaako obulabe ng'amyuka. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire agambye nti okunoonyereza ku bakulu bano kukyagenda mu maaso. Pio no yakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi mu ndeba era ne tusobola okukwata ne banne mukaaga abagambibwa okuba nti nabo beenyigira mu bikolwa bino ebyefujjo nga mw'otadde n'okuba nti batiisatiisa abasirikale n'okubagoberera okumanya wa we babeera babatuuseeko ebikolwa ebyefujjo n'ebyobulabe. So bano balindirira okutwalibwa mu mbuga z'amateeka oluvannyuma lw'okufayiro yaabwe okutwalibwa eri omuwabuzi wa government okutubulira kiki kye tuzzaako.
Abobuyinza mu district ya Yebugweri bakute motoka bbiri nga zikubyeko obutimba bwa government obweyambisibwa okulwanyisa omusujja gw'ensiri obubalirirwamu ensimbi esukka mu bukadde bw'eza Uganda obutaano. Omubaka wa government mu district ya Yebugweri Gadi Lugaju agambye nti obutimba buno bwabadde bujibwa idudi nga bukukusibwa okutwalibwa mu district ya Igango okutundibwa. Gadi Lugaju alabudde abakozi ba government ya Yebugweri ababadde bakulembeddemu okukusa obutimba buno tyana akwatibwako ka kumujjuutuka. Bill emu ebera mu butimba 40 katogenda kwata 40 nobaza mu obutimba anamu 2 ezo situka obutimba 16 nobulala kachitegeza babade bachikoze kuva mu magombolola manji era nagambye DPC akwate accountant weidu di town council era ndoza kachali mu komera kashia aino ku explain ngo butimba bwavayo gutya. Abakulira ebyokwerinda mu district ye Kalungu balabudde bannabyabufuzi abesomye okuleeta ebibinja by'abavubuka mu district eno mu biseera ebya kalulu obuteetantala kukikola ku mulundi guno. Omusasi wa fensi Buga Muzaffalu yalina ebikirawo ku nsonga eno. Okusinziira kwa myuko mbaka wa government atula mu district ye Kalungu Sara Nanyanzi ategezeza nti ngabo abakulira ebyokwerinda mu kitundu kino kye Kalungu bagudde mu lukwe olw'abamu ku bannabyabufuzi abesomye okuleeta ebibinja by'abavubuka okuveeyo Kampala ne mu bitundu ebirala biyibwe mu byalo ebitali bimu mu kitundu kino kye Kalungu n'ekigendererwa ky'okukola effujjo n'okutabangula akalulu mu kiseera ky'okulonda ng'ebimu ku byalo deputy Radisson Sara Nanyanzi byalumiriza nti baagala kubiyiwamu abavubuka abefujjo kuliko ebyalo ebiri mu ggombolola ya Kalungululo saako Kalungu Town Council ne kyamulibwa ng'ebyalo bino kuliko Kinogola, Kitembo, Kabungo, Bulawula, Natita Soweto, Bakijulula, Bujubi, Bala, Katigondo, Kisawa, Kalongo, Kitamba n'ebirala. Bwatyo deputy Radisson Sara Nanyanzi kwe kulabula abasentebe b'ebyalo mu bitundu bino obutakkiriza bantu kuyingizibwa mu byalo bino akalulu k'omulundi guno mu district ye Kalungu kagwere mu mirembe. So buli muntu yenna alondera ku polling station ye buli muntu yenna nga wa LC1 mubere bakalabala batubalabula nga fa security tinga temunaleta butabanguko ebe byonna twabitegedde dda nga group egenda kuva mu Kampala eje mu Kalungu district nga abantu abo baba dropping ku polling station yezo zenjogedde ko wamanga fetuli bulindala nga Kalungu security ya Elebe kubeera nungi nnyo ate kubanga fete twagala kuyiwa musayi twagala akalulu k'emirembe. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ttiimu ya Uganda ey'omuzannyo gwa basketball eya Uganda Silverbacks mu butongole etandise okutendekebwa okwetegekera empaka za Afrika eza Afro Basketball Qualifiers. Ttiimu eno etendekebwa ku Africa Bible University Lubowa era ng'omutendesi Mandy Juruni yagiri mu mitambo era nga yakutendekebwa emirundi ena mu ssabbiiti. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa basketball mu Uganda ekyafuba kyayita abazannyi 12 abazannyira awaka okutandika okutendekebwa nga 15 omwezi oguyise kyokka okutendekebwa kuno ne kuyimirizibwa okutuusa nga fuba etuukiriza amateeka g'okwewala obulwadde obwa COVID-19. Uganda mu mpaka za Afro Basketball Qualifiers eri mu kibinja NMC Morocco wamu ne Cape Verde. Empaka ezaakamalize za Afro Basketball Championship zaakubeerawo omwaka guno mu nsi eya Rwanda. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omubaka mu Parliament ya America ento mu Republican Party Lauren Boberti alayidde okugendanga ne mundu ye muntula za Parliament awatali kutya kuonna awamu ne kibuga Washington DC okutwalira awamu nga agamba nti dembe lye okukikola. Omukyala Lauren Boberti eyakalondebwa okukiikirira ebendo bende ly'okusatu ery'essaza Colorado mu Parliament ento House of Representatives afulumizza akatambi n'ateeka America ku bunkenke era omuduumizi wa polisi e Washington asuubizza okumusinkana amwogereze mu mirembe ebyokukalakala ne mundu e Washington ne mu Parliament abisuule mu kasero. Enkozesa y'emmundu enkyamu eze evumirirwa nnyo mu America naye amateeka g'essaza Colorado go gakkiriza buli ayagadde okukalakala ne mundu nga omubaka eyakalondebwa mu ssaza eryo alinayo wooteeri eya Shooters Grill era nga zaakumiriza abakozi mu wooteeri y'eno okuba ne mundu awatali kwekoma mu makwonna.
Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Niger y'ensi gye basinga okuzaala ennyo okwetooloola sseŋŋendo s'ensi yonna nga buli mwaka ku buli kakadde k'abantu kubaako abato abazaaliddwa 46,000. Mali yakubiri ku buli kakadde k'abantu kubaako abato abazaaliddwa mu mwaka 40,000. Uganda yakusatu nga kubaako abato abazaaliddwa buli mwaka 44,000 ku buli kakadde k'abantu, nga ne Zambia yakuna ku buli kakadde k'abantu kubaako abazaaliddwa 42,000 buli mwaka. Burkina Faso yakutaano ku buli kakadde k'abantu kubaako abazaaliddwa 41,000. Burundi ya mukaaga, Malawi eri mu kifo kya 7, ate Somalia y'eyomunaana okusinziira kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwaneki.